The Buzz UG, the Buzz UG twatumbu dedda era simanyi gwe kyolinze bobatu nabakutwega tako kumukutu kwetuli naye ekiriwo kati ebipya bizuse obadde okimanyi nti Andrew Kabura bulijjo abadde yeyagala ne Sheilah Nduhukire ono musajja simu wangu nakamu naye details zonna zonna nzireta gwe kyolina okola bobatu nabakusubscribinga soko subscribinge onyigene kukadeka notification ensonga zonna osobola okuba ng'ozifuna bulungi bwatu naba kusubscribinga ebintu bijja kuba bikuyitako updates zoyina okuba ng'omanya zijja kuba nga zikuyitako nga bw'okimanyi nti wano ku The Buzz UG fa basinga mu kino ekintu kati gwe kyolina okola subscribinga ne mukwano gwo naye era mugambe nti ayina okuba nga yeeyunga ku The Buzz UG amanya MC Morio UG nga bwekugambye nti social media kya bazinga ku Andrew Kabura no mwalo no mase Twinomujuni ne kati ebipya webiri ebipya tubizudde nti bulijjo Andrew Kabura abadde yeyagala ne Sheilah Nduhukire era n'olunaku lwegulu abantu badde besunze okulaba show y'omusajja ono Andrew Kabura ku NTV nga bwe nakugambye nti akola show gye bayita Press Box itandika sawa nya mpaka ku 5 show ya sports na era abantu bagamba nti ba enjoy inze show y'omusajja era nga bwe nakugambye nti omusajja abeera smart yabadde mu masuti ge show yagikoze bulungi abantu babadde bangi ababadde ku show naye abamu bagamba nti si bafani ba sports naye kusonga nga bwe zibadde zitrendinga just badde baagala kumulabako engeri gy'agenda okukola mu show naye era omusajja yakikubye oli omusajja legend nga bwe nakugambye olunaku lw'eggulo nti omusajja ono w'amaanyi celebu w'amaanyi ndoza kyobulaba n'abakazi abalungi bamumatira kuba abakazi bonna baze ayagalako bakazi balungi banyirira bozi okujjako kana kawala akakola ku embassy abantu bonna bavudde nibagamba nti kawala kamuswaziza era abasinga sibasanyufu bagamba nti akawala yakagadde ko kyakwa kawala kalabika bubi kamuswaziza ne mukazi we nga mukimanyi nti mukazi we mukazi naye mulungi nyo anyirira gwatamanyi Sheilah Nduhukire yomukuba wala banamaulire abalungi betwina wano mugwanga Uganda mwala munyangole anyirira ate yomu kubawala abamanyi okusoma maulire bulungi nyo ono mwala yakolako ku NTV Uganda era yali asoma maulire navayo nagenda ku NBS television ne kati wenjogerera ye spokesperson owekitongole ekya National Drug Authority kiraga nti ono mwana mwala wa amanyi nyo na era bantu bangi badde bamwegomba engeri gyalabikamu engeri gyakola emirimu gye na era obadde tokimanyi nti Andrew Kabura abadde akiitinga ku mukyala we abasinga bwe mwalabye saga ya Mase Twinomujuni ne muloza nti eno ebadde first time n'ekiraga nti ono musajja sigwe mulundi gwe ogusoose ono musajja si mwangu gwe bayita Andrew Kabura musajja anyirira nga mwekugambye nti musajja wa amaanyi anyirira alabika bulungi era yomukuba n'amawulire abasinga okola sports mu ggwanga Uganda wabula sources zaffe ziraga nti Andrew Kabura babadde bamaze ebbanga nga beeyagala ne Sheilah ebbanga libadde liwezeeko ndowooza lya mwaka nga gumu nga bano beeyagala naye ng'abantu abasinga tebakimanyi nga bwe mukimanyi nti musajja mufumbo ne mukazi we ndowooza abadde takimanyi naye kati bano badde bamaze ebbanga nga beeyagala bantu bangi ba celebrities beegomba omuwala ono gwe bayita Sheilah Nduhukire mwe muli ne Wikibenda omuyimbi yo naye yavaayo nagamba nti bannaye ono muwala ankuba sikyebaka yagezaako naye era okumanya nti Andrew Kabura musajja wa amaanyi era yamumutwalako n'abasajja abalala bangi abalina ssente mu kibuga bali bagezaako naye omusajja yamulyawo ndoza yali abasinga ssente naye n'okunyirira kati Wikibenda tosobola kuvaayo n'omukompeyaringa ku Andrew Kabura Wikibenda mumpi alyawo wadde superstar naye kali akasajja katabu kalabika bulungi ate kabeera smart tosobola kubanga okakompeyaringa ne Wikibenda zizimu kusonga lwaki Wikibenda yali tasobola kukompitinga nako ku mukazi gwe bayita Sheilah Nduhukire Andrew Kabura no even mu public bana bantu badde bakiraga nti beeyagala ninga abantu basinga tebasobola kubuuka kiche baliko era ne bogenda ku Instagram eya Sheilah Andrew Kabura abadde akomentinga ku bifananyi bye byateekayo mu ngeri ey'enjawulo ngiraga nti waliwo enkolagana ey'enjawulo wakati w'abana ababiri ndoza ne mukazi we naye abadde takimanyi naye kati esonga ffe ku The Buzz tusobodde okubanga tuzifuna zonna n'ekirala ekiraga nti Andrew Kabura si musajja mwangu ate musajja ayagala nnyo abakazi ab'enjawulo era kifesi waffe naye agamba nti abadde amulaba ebbanga eriwerako wali ku Mestil hotel nga bakiringa out n'abakazi abalala ab'enjawulo
So kakati mwe abadde yonga baloza nti ye badde first time ye okuchitinga ku mukazi we bino bintu bye byali kinze ne kana kawala akakola ku embassy kibaita Mase Twinomujuni abasinga bavudde nibagamba nti ndoza yali sobi oba gwe mulundi gwe kubadde kusose nayo no musajja ebipya bya tuzudde biraga nti omusajja tabadde mwangu ayagala nnyo abakazi atayagala nnyo abakazi abanyankole olaba Twinomujuni Sheilah Nduhukire bona abakazi banyankole so no musajja ayagala nnyo kalicha ye musajja wa amanyi wabula tuchageza ko genda maso nokuletera detailed information kusonga zino gwatana bakusubscribinga subscribinga onyigene ukadeka notification esonga zona ojakuba ozifuna bulungi dala.